ngenda kukukuba gwe golola sikakasa gwanga kakasa gola gwe ngenda kuba ngenda kukukuba ebingi gwe chiyaye gwe mwana ngenda kukukuba nyonyonyo ngenda kukukuba kuba bantu mye bantu so bakabungi ne bangamba chitukubire chogera nyo chagenda marula chiwe mulira ku TV chisula bakati abachala baba ne bacho ngenda kukukuba era abantu bonna gola bazakola kensobi mujje mubere uwo mubungi wali eri kwa kamwesi nga ntuso obubaka buno banaye mujje mwe mubungi nja kuba golola ebikonde ate togeza nosirwala nojira mbikonde kuba oweddi kati golola ate olweddi okitegedde nti nali sparing pata nawe golola teyetaaga kumusoma nze kyovala abana bagamba bambuuza mwambuuza waneno mbogenda campinga simanyi ogenda golola yalina campinga kubanga golola ebikonde bye bitono agendeko eyo abeereeyo aliyo obukodyo nigulula ne bwanaiyo obukodyo talina bukodyo bwe yajja nabwo luli omwaka guli era bwagenda okudda nabwo okati golola takyayiga era bwaneeka kenya agenda kunuuka embirizi sikulimba omayinze ndi musajja mukinjaji ndi musuubuzi wante nebo bachali wange nga gwagula ente gyengula anze nkupasula kati golola yali mu kkubo lya ssente zange yali mu kkubo mwensobola okuyitira nange okubeera obulungi okitegeera ffe ngaffe abasajja abakinjaji oliwo abakyaliwo nga baleese ennume okitegeera we baba nga bagitunda miliyoni bbiri nga gwe ng'oli akugambye nti miliyoni bbiri gw'osobola okumuyita eno n'omugaanze ngenda kuwa bbiri kumi ojongeramu nga golola oyita kati golola nayongeddemu nze ndaba ogolola wempitira era ngenda mukuba obusaale ngenda mukyonkyona bukyonkyonyi va mu bino mbusimanyi ngenda kukyonkyona gwe va mu ebyo va mu kkubo omusajja wamulabyeko embaale nga ali mu mugga mazanywa ga mugga ayebaka mbwebasinanywa ayebala kumala omugga ne bannaye enkuba enetonya tenyononera bizinesi kiyinza okufiira eyo embaale ndaba ensozi zigwagwa ziyiikayiika kimba naye ani yakiwadde amagezi amafu bwe gatyo kyalivuddeyo baddayi olina enamba yakyo kikubira okigambe vaayo eyo ayogedde naye nagambye mugwe agenda yitawo obuyisi olw'ensonga alina olulwana mugwokubiri kati gwagera kukolera kukozanga spiring neno ajje ng'anywedde kubanga ono spiring bamuyita supa nga bw'okyogedde supa spiring bwatabeere nnyo fayiti eyo nze nnyinza ogitwala kati katukole spiring tukale katukatwale nti ako ka elimination ayitako yanaakatwala nze njagala fayiti yeeyo endala nayo kuba bwe mmala okikubanga neri gyekiramuzanga nayo ngisaba lwaki olowooza osobola okubagolola amaanyi go gasinga kubeera wa amaanyi gange gali buli wonna nze sirina maanyi mbu nnina eno mbu ate nnina eno kati ye nga bwe bamugamba mbu weegendereze kirayiti ekyo olwedde buli bantu bonna bonna bamanyi kirayiti mbu simanyi weegendereze kirayiti ekyo simanyi kyasuula simanyi ani simanyi tugume bannaye yagwa mu kirayiti ne mbagamba bannaye tugume bwagwa mu kirayiti olwedde mukitegedde yakigwamu bugwe kati nze nange era naabeeraawo nga fala nteekewo omutwe ndi muwumba tutu nti rayiti yagolola ekwate ku mutwe nina obukodyo kamaala nze nina obukodyo bungi nnyo nabadde ndi awo nsejjere n'angamba nfungu lwakuba nti tulimba amawulire naye tokiteekamu simanyi ndi okifiriminza ekyo bannaayo kati abantu bangambye kikupe omusajja yakwata omwana w'amawulire wali ku kalenda mwaka ogwo nali nkyali muto nnyo nga nkyali muvubuka kati gwe golola saasobola kutya nga nne emyaka giri emito kati saawa zino nfuuse musajja mukulu bwe nzire wakwa omwana ng'agamba daddi kulikayo daddi kakati gwe ongambe mbu saawa zino nkutye gwe saasobola kutiira nga ndi mumyaka emitiini kati ate nkutye nga nfuuse musajja nja kukuba ogenda musindikayo mu retirement waba kyasabye awo nno oyogedde ng'omusajja golola oyagala kudda kale nja kusindikayo kankusindikeyo oba gy'oyagala sikulinaako taabu kankusindike mu retirement yo gy'oyagala kankusindikeyo owumule bulungi nkutwale kalompu mudde obeere awo ng'osirisa ogambe akayaye kali mubutuufu ko kampitirirako atyamu atya ekibuga atya ebibuuzo anti buli wadda bamubuuza ebibuuzo bino negwe akayaye nga akayaye kali storage nga kali strom kati byabaddamu bibabuzi okitegeera talina byanukulo byalina kwanukula nze ndi muyaye wa wano kalero homeboxing kololo mwana nze ndi wa kololo
nze ntende kedwa abasajja ate nkubagaye n'abaniga abagumu basula segawa bamuza sempewo babogere mbwe njizi bakabona medi batamale bali wano bamuza mirubana abana abakajja boya katweka gumu abana bakakola ko eranze wano kati olaba batandika nokunge yakuchalo akakayayi kako kakuba naye kagumu nze ruinerwa kibange yakoki okimayi bange yabuli wempita boyi fungu mugumu obwana omune bugamba banaye fungu kali na speed kati banayi abayayi bange ya nange netamidwa kungeya njagala kugezesa ndabe dalo babe bange ya bitufu kubagwe buli woda ne bakugeya bino atomu yaya akaluba atomu yaya ali bino omuyayo yo banayi banayi abantu bageya gwe chali wange atenguwe unyona abakugeya nga baruwanye banno fungukola abantu Katanga Kampala Kamocha mwana muje abe Kamocha bachali bange Abe kanyanya mwenda mugweyo. Rufula, Kalerwe, Masanafu. Mitipaka, mwenda mugweyo. Kuba mugweyo mugwe waneno mwana tulabise. Womu nigo naga mambu. Agenda kuba abanyamaze sika kasanti omuntu alye nyama. Mbu aku, oli simai bangamba vegetarian. Simai vegetarian. Simai vegetibichi. Simai talia nyama. Kati omuntu atalia nyama. Akuba ati omuntu alye nyama. Fe, olaba. Tubera bwetu ti tulye nyama akabiri ne kabera mulinga ninga bwokateeka ku skero abakazi towa ayagenda kuulira amabati cheki nja mucyonchona mukaka senti fetuli bakanywa musayi fetuli bakinjaje Golola wazanyide kukube fu